بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله، الحمد لله رب السماوات رب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله، الذي أرسله إلى جميع ثقلين الجن والإنس، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، كما قال ربنا تبارك وتعالى: بل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. فإن أصدق الحديث كلام الله، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. عن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد إلا سيقلمه ربه، ليس بينه وبينه ترجمان، إلى آخر الحديث، رواه البخاري. أتين سبع الله سبحانه وتعالى نجني ما كنا مجهه أقسل بكين ليه قبل أن نعلم لتمتين نبيه تتمهي تويسي وبل بياري إذن يجبتين ربي أن نعلم بيسين ليه القرآن تييتا ninga fil haqiqa chari yagamba Allah subhanahu wa ta'ala emu kubitendo bi yagamba as-sami'u awira la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa ngateri kinza muwe kwe kamukulira kwe mubyonne bigenda maso musimu nokabere bigenda maso muguru eyovayo obogo bwinzo ko kuloza kwecho yagamba Allah tabaraka wa ta'ala يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. الله سبحانه وتعالى أماني blink of an eye. إذا تولين زوج تمية كمونو أمير موس ورياك ومس جنات مية بتمية الله كان تنشمني. فهذا تولو تجت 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 بتشي بمجان بمريض تولين تمية زمجان تجيند. أبو شيء ونيج أي نيني الله ناعم وما تخفي الصدور نمبت موجد دي أتمني الله. Awulugana bakiriza yinana damasuga amna nga musinzi zambo muwe min alfaizin agena kubira mba wangudde awangudde anadamasuga Allah tabaraka wa taala nga sinze kitali Allah min alkhasirin asali dua dalika huwa alkhusran almubin kwe kusalwa okutaina inwa finna lero bencha simbe tchamala bako yatani kadduru gendo olumutwala masuga Allah tabaraka wa taala إنزين الفاظ الدقو نيء السؤال الله سبحانه وتعالى كتوالي الدقو التوحيد أفانا ناتيا بويرو وزامو ولبي لدرانا وبكي لزابو ومواود دي الله نبعينو كواهوروا الله يلولو مبكوي محمد صلى الله عليه وسلم ناكاك سزدران توبكو ووالي وتيبت دمون زناوي إذ قال الله بيقابا لئن أشركت ليحبطن أملك ولتكونن من الخاسرين. محمد يمغاش وقونا تكوشي تشنا يمغاماش لحبط نار استززام إمريم جو بوابان الله أصوفي زقصزام إمريم جنبين مغاستيكي شلالا ورابط ليابان وبيريز بغانا فابقودا بودا بين إيريزي مكبيش بيش مينبغا بيش بيش أغابغاليانو موانسي Allah uluza tagalaba. Bwabanga Allah agama kusaza minimu jennabi. Urufabaine vipo vya marongo.
قال لا ينفع ولا يضر لا يخلقون شيئا وهم يخلقون تبينا كبيزة كتوندا وماذا الله سبحانه وتعالى أسوبي زقصة زميلي مجنة بسنغا يمغتكو ورابطو أبا ودي بابا ودقالي أبو أقل نبي لالي فانانا ويبج أبو لغاني أبكر إذا سنين سونغا زفوا الله يقامت وهو على كل شيء قدير tudiranga seko musumi wedua abiranga musumi wedua kakongolido agabenzala agabemiksa nomukwa sebizi uyu kitonde mitonde bya amma cheba kana kigeregeza allah bwa tati wamere chayu ya aina kasira kange nako muhaja nani gira kuchinya amala kweta amala sheta goche mukwega yiro ko chike cha wagura allah mujje aburuganda bakiriza Allah subhanahu wa ta'ala yemutufu okwesigamira ku nsonga za fezo na bwagwe bukuruma yagama tu lillahi khazainu samawati wal ardh nonya yo mugabika abadde basibu dawatu mara mabwan anayezo okuyimira okulya kwa bantu bano omwako ogujja kale tumaleko guno ngane naku zenyini tubadde bakubiriza ntaji watugamba haji watugamba chikula gobukende vubange nawo الله سبحانه وتعالى يا جامع ولله خزائن كل شيء الله ينام وانك جاب لشنت كرم يوم طويل فتوكل على الحي الذي لا يموت مستجمير الله مرمو يا جامع انتفى نون يباني وران كينجي وا نجاب جدجا نتوانى بكتجاب نبلا جوانا بجد أينه بليرد دوان السنت زاو بليرد دوان السنت زاو omugagga wabagagge yaziba wa Allah yabatwala ddanga sente zaabwe teziyinza batasa kufa abange oyinza okuddira ebizibu byonna obukwata ekitonde omukyala anoonya oluzaalo abange ino weesigamire Allah baana boonoonya abange abafumbo Allah bawamulyanga essanyu bwe twasenka Qur'an yamuliye bwe tuulyanga bipya Allah yagamba nti yakhluqu man yasha atonanga wabaegatta yahabu liman yasha atoneranga wabaegatta yagama nti yahabu liman yasha inatha wa yahabu liman yasha udhukur ninagwa entonera ne mutonera baana bawala Allah inagwa atonera namuwa balenzi omugabi Allah nagamba nti au yuzawijuhum dhukurana wa inatha ninagwa entabulira ne muwa mulenzi ne muwa bawala sibaya abdurrazzaka naleta muwa kawala wa kalima bwacho Allah naleta kinene mu ayo nagamba nti wayaj'alu man yasha ainagwa atadde mu dunya muno nga kyagenda mugesa nakyo aqiman agenda mugesa nakuba tamwadde mwana abasawa abaganda abana ibagaba bajjewa Allah yagamba sote alhajj yagamba ti ya ayuhan nas basilamu mwe abami nabachala yagamba ti duriba mathalun fastami'u lahu atukubira kecho okulabi atukubira kecho okulabi nagamba fastami'u muulirize n'omwegendereza mujjemu mchokula bila kwa Allah chati kubira yagama inna alladhina tad'una min duni Allah abana tubo nabi besigamire bitali Allah yinalo pebizibu yitali Allah yinano nyobu gagga yitali Allah alladhi yabisutu rizqa liman yashawa yako bidhul ayanjuza asumula awa akendeza mugagga simwetav ya ayuhannas antumul fukara Allah ganti mulibavu president natali katikino natali kabaka natali minister seka bonna twa yaganti muri bavu nagamba tu wallahu antumul fuqara'u ila Allah mubeta gweri Allah nanywe za Allah tu wallahu huwal ghaniyul hamid Allah yemugaggera yatenderezebwa ne Allah msote alhajj anafiya byonna abantu bebesigamira bakwase bizubi yabwe atingasi Allah yagamba nti ya ayuhan nas abanga abantu walwa Allah wakola nti ya ayuhal ladina amanu akoda bakiriza ngawe ganti ya ayuhal ladina amanu kutiba alaykum as-siyam agambye mmwe kati wano yakowola balokole bakatuli kibakosodoti baali bali bulandi bashiri kuba nagati abange kino mujjemu ekyo kuyiga obwongo bwa mugutegeere bulungi Allah yagamba innal ladhina ebyo nabantu basinza tad'una min duni llahi bagattaku Allah yagamba nti la yakhluqu dhubaba tabiza kola ya densuira nonya yoseka abatimbi obupande baabwe batwala abantu eweru nkusabira dua mubarakati simanya onoonya mwana omukyala agenda nze muzza oyina ekyabula nkikomyawo gwe okijjawa ngoyina akaseera Allah kwakwebasa n'obeera nga tokyategeera Allah yagamba nti ebintu byonna ebisinzibwa ebyesigamirwa asabe ekitali Allah kyosaba yagamba tekiyinza kutoola yadde ensweera
abange tuyinza okugamba nti alemereddwa ali omu kiwanuka agaanye n'agamba nti walau jitamau lahu neyeegatta kiwanuka mukasa muwanga kibuuka bonna balwale b'abaganda ababasoga ababanubbi ababagwere buli omu n'ebibi ebyekika allah yagamba nti balubaale bammwe tebayinza kukola yadde ensweera kale ekyokutonda kinene allah n'awummuza n'agamba nti waisulubuhum dubab ensweera eno weebuuka negwa ku mmere yona agenda ew'omushiriku oba omushiriku erina akamere kejjako naye obunafu bwalina allah yagamba nti la yastakhidhuhu minhu tayinza kukwata nsweera gijjako kamere tolaba omusamize bwazimba esitaba omukyala gyagenda gyanoonya omwana neddagala lyobufumbo azimba esitaba enkuyege neziri esitabo nerigwa tayinza kukwata nkuyege naye omuddu osanga n'aba yunivasite agamba alina diguli naye ng'agenzewo omushiriku atatuula 7 amunoonyeza omulimu manakum kaifa tahkumun bwabuukabuuka ati amaze ebbanga tanaaba tasenya ebyokusala enjala yabivaako afaanana waaty omukwasa ensonga zo wenyini waakoyo obushiriku butwa wakyakuwazibu abooluganda bakkiriza fatawakkal ala lhayi ensonga zonna ekitonde kyonna ekikulumya omutwe kiroope weyakitonda tomenyekana bitonde akulyazaamanyiza muloopu oyoewooyo alina akawompo ke babani israil batuuka ku bizibu ebisinga umma eno byerina batuuka ku bizibu allah yagamba nti firauna yudabihuuna abinaakum wayastahiyuuna nisaakum firauna yabaganga abaana baabwe sibyo bizibu bya umma bijambiya simanya kuwamba baana n'ebirala kutta bakyala embeera efaanana bwetyo enzibu eri mu ggwanga naye babani israil allah abawa kyenjagaddemu ebyabwe bingi badduka bavewa firauna batuuka ku njegoyego z'amazzi bagenda okutuna mu maaso nga kyebalaba balaba mazzi bagenda okukyuka okutuna emabega nga balaba firauna ajja nejjeeri enfufu esituse mu bbanka mu surati lkasas allah tabaraka wataala atugamba nti firauna yakoola mu byabi byonna nabagaa nti mundeetere amagye gonna mugamaleeyo omukulembeweze eggwanga singa yenyigira mu lutalo bajja nebayinza osigala mu ntebe firauna yajjirako kikulaga teriyo n'omu kuba amekomanda yasigala bagenda kutaa bani israil bwe batuuka ku mazzi bani israil bagamba musa nti inna lamudrakuuna musa tuzikiridde musa yabazza ku tawhid tiyabagamba nti ninawe entegeera tukolewe tuta yabagamba nti inna maiya rabbi sayahdi abange mumuhdeki temutagala wanoweeri allah ndi naye agenda kuulaga ekyokukola wa auhayna ila musa an idrib biasaka albahar allah nassaabadduka sabaamwesigamira nassaku musa ekirego nabaga nti musa obwongo kwata omuggo koona ku mazzi allah n'abateerawo obufulumiro abooluganda abakkiriza yenna n'abaagasse ku allah ekisookerako allah kyakuwa ekisiibo kyo togenda kukwasaamu yenna ayina ebibbo by'abalongo sala amagezi okola ettawuba allah nga tannakutta allah takkiriza swalaazo allah yaleeta aya endala ng'ojjeeku tuyizo ga nti yakoba ku muhammadi mu surati al araf oba anam bwe basse anam mu surati al anam allah waggulu wa peeje eyo yasooka nayogera ku ibrahimu nayogera ku isimailu nayogera ku isaaka najja nga amenya bannabbi n'endyo zaabwe bwe yatuuka nga amaze okwogera ku bannabbi n'okusinza kwabwe kwe basinza allah ne bamwawula bwe yamala n'abazingako n'agamba nti walau ashiraku bali be mulabe waggulu singa baagatta ku allah lahabita anhum ma kanu yamaluun n'alisazizza mirimu gyabwe bwoganga allah agamba kusaza mumirimu gya nabbi olwegijjo olwejange olweja mukyalawo abooluganda abakkiriza byonna ebizibu by'olina biwe allah talemererwa ogumiikirize saba allah nga nabbi yatugamba nti wa antum muqinuuna bilhijaaba nga mukakasa allah tabaraka wataala agenda bbaanukula bwonaasaba ng'olimu okuwanka ng'oli awo tokakasa okubuusabuusa allah subhanahu wataala okukkirizaako edduwaazo baid kuli wala nnyo abasooka bayesigamira allah mu bunyini bw'okumwesigamira baalaba ku binene ekitawaanya umma eno abange kwesigamira allah mu bunyini bw'okumwesigamira tutunuulidde ebitonde bye tunoonyaamu emigaso abakyala bakoze obushiriku abaddu tugasse ku allah wano wakula bwoli musiraamu mulungi naye bwe tudda mu kyalo tulina bye tukakasa bye tulina okumala tolaba abaddu bangi olufuna ebizibu mu mirimu obwongo buno shaitaani ng'ekuwundira nti naye kataatawo mukabbuli alabika munyiivu genda omulimeko barakati zigenda kudda mu bizinesi taata waali ku bibuuzo bya allah tannaba kuddamu nakimu oba oli awo wallahu alam
Nekwa wama muna mkula katika sona gana kuntana. O ina nasika ya manye nyo katika sona lima kutata ono barakati. Barakati zi. Babe kamu mwa baino butanga maduka. Babe kamu mwa baino butanga maduka. Babe kamu mwa Allah wata nisizane zadde na wabalongo. Demu bane bibobi wabalongo. Babe kamu bachara wa mwa baino bulida wabana. Oloza mama Kasimu, mama Sumaya, mama Adiala. Akaka, akalida akakonstaji. Abashiri kubwa mugama kaso zaro wana soka akalida kutoka sura ogenda kanya kuzala kutoka sura akalida teleka bulira niwe unye ntegera yomchala afana na buwati Allah angatanda kuwa mwana ona akalida kolina ya soka kuwa akalida agama Allah subhanahu wa ta'ala nchizokfa talib wal maturub biostiza binafunyo ebitali Allah biostiga mila binafunyo ebitali Allah Allah nate naleta uubi echipane echibi omuntu asinze ebitali Allah chafana na يا قام فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير علينا ومسجنا ومتك وغنا ونكتاو ومسجون نعم من تكنا بامو مفيف في ابن يوني نبي كان غبي مغبنا ابو مكو ان تفاسير ابو القران بقى انت ستمنت يو كان الله يقول يقول كان مسجون هلكت اذكر نما يتيت بجرا بيكو مكغواكو كوفا مبانغو كو متك مبانغا Nuhu fiwa njini ya magumba teri ya manjigari Umuntu akola shiriki Umuntu agatako Allah Umuntu ereguza Umuntu ye nakola shiriki ye nagu akola Nga agatako Allah Uzikiri de Allah tabaraka wa ta'ala la yagfir La yagfiru ayu shirika bithi shay'a Wa yagfiru maduna dharika lima yasha Allah tagena kusenyu wa mutu ye naya fanga kuza shiriki Allah subhanahu wa ta'ala Muayu nale techpana yachokubi Nagama au ta'wi bihirrih Fi makani mstahik Obani ngangu msajje feo kwena shukula na imu kwata na imu sure yi watawanga njabandu. Na vereyo, teri mmele, teri kulia, teri. Alieyo, chikula ganjwa muntu ono, abaga sikwa la fakadi dhola, dholala nbaidi. Abagu zorula, oluta ina inwa. Aburuganda bakiriza, omusinji gukula bakumini mujafi. Omenye sena ukusiba, kasoga tako amno ukusiba to ina. Abachala, omenye sena ibadati, tumenye kane sola, neba haja, hata. Niba hujjaj abage na kumura oba bage na kubayi kumura bagenze kumura burabatani bage na kumura neba bayo ninga ino bushiriku wako akaka sachitawono katayafa yasikire ebigali bino era yafa mulami de mwana wa zubudala ujira boche bibo bino tobigayali lida de bimbeze zao tobigayali omuddu yenanga ine tegerefana nebo na afire makka nengo kya ina sika mbintu byolese Uganda nebo na afira muhijja abange tulongo sobu kiliza Nabi wa sahaba ya soka bake ni nulamu kusinza masanamu. Nabi ya nawezi kami nangebitali Allah. Bubalo ngosa, Allah subhanahu wa ta'ala nabayi wako ibadati. Kuli ya ibadia allazina amanu yuqimu sola. Wa yunfiku mima razaqnahum sizran wa alaniya. Masa Ibrahim. Bama zaku kiliza. Allah wa wala liku kusiba. Ya ayuha allazina amanu. Kutiba alaikum siyamu. Kuli khaswa tani. Kwa ya unidibaddu wa kiliza Allah. Abangu wa kiliza wa fimu Allah. Kutugenu ukulaa kumirimu jafi. Abaddu wa gena kujani yuvasi inza. Ngumudu wakaka salumini za mune ti pasta gugwe nina gube lidanga ina kuna lakum tabaa gugwe nina gube lidanga fara antu mguruna anna mina azabi la uinayecho nacho mpampu no muriogwa Allah abadu wa maina yuweska binangebitali Allah ubaye basa binangebitali Allah bigena begana wa yawma alqiyama yakfuruna bishirkikum bigena kubegana umudu wakena gama mune ti إن الله قد حكم بين العباد الله لا مد وقت وابد به سينا تشينغيلا كوا تولا بينغا باغين نامغونغو بامنيكيرو ويريري الله سبحانه وتعالى قام وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء يبلغيرا كسينزا الله يبلغيرا كسينزا الله ابو غالا بكريزا تواولي الله تبارك وتعالى بنيني وكوماولا وتغينو كرا كوميني مجه والا انا باغتك الله Emini mji Allah tazizamu. Hadithi jenja gala mbufunza tujimwa chokwiga muda chikentunu. Sohambo ono, atunyumiza, atugama chumbaka Muhammad, sallallahu sallama, ya gama ma minkum, ma min ahadi minkum, ma minkum min ahadi, illa sayukallimuhu rabbu. Ya gama teriyomu kumwe, teriyomu mumwe, illa okujyako sayukallimuhu rabbu. Ogena kogena ni Allahu. Oina katera kogeno kogera kone Allah. Ogena kumina masuga anna nga anna kuruza goddam.
tegeka maza aadda ni sual chicho tese tese Allah nga kubuzi baga babugambi ugena kusinka kana sezara u mtima nikuwa gale kubu kamu nimbu inebi nungi vyo muno nyamo ya gana mchalo nunguwa genda kuwa vyo gena mwenye nyoka nimbu uli ya tosa ayo vya nitonde haji baga babugambi kupolisi bakuwa gana mwede chikabili guwa badeo badonga baruwana na uli uli anga ino musango na inga wakati wana chitonde butio kuimi ya masoza Allah tabaraka wa ta'ala tola ba ukutia kwa wana mwaka watu ya vivuzo senior 4, senior 3, 7, senior 6 ngomwano mutima gwagala ogumya mugumye fasimu Abdallah ali kuminkiriza bibuzo jabbi tawes ninga acheru papula bucho kuimi na maso ga Allah tabaraka wa taala omanchi baito kuimi na maso ga Allah tabaraka wa taala aina bya kubuzanga ansa ya galantu bamekabe tuimiridde mbakama babaga ngati mukama wakuita utusere jangu mukama wakuita nulianga tosa bagana kwabakola ku UN ate katiba obanna koze ninga kitonde kino kyogena okogera niyo le pedigree ora respect eno jomwa owuli ya dalanga azimun nga kinene okunya maso ga mukama ono yogera naye na binadama nga walaysa bainahu nga tewaliwo wakati iwo ni wakati wa Allah nga tewaliwo turujuman tewaliwo agena kuvunula aburuganda bakiriza wete seteso kwimina ko maso ga Allah ukakata wete seteso kwimina ko maso ga Allah Allah wana kubuza anumurik kubuanga zibu ugena muda muchi Allah wana kubuza kusentezo chajja muhadithi yombaka Muhammad sallallahu sallama yagama nteri yomu kumwe la tazulu yagama nteri yomu muddu umwana wada moro ibn Adam yagama nteri yomu kugena kusetu kwa kufa mubbalilo ukujia kwa Allah subhanahu wa ta'ala haditha yene kuzza kweli ukujia kwa Allah subhanahu wa ta'ala nga kubuzi za kubuanga zibu Allah agena kubuza kubuanga zibu uwangali zekuchi abani kam minna bamekamu fabatiswa kusuma Qur'an ni miaka jetuina miaka ana miaka zati minga alipati hayo kawo usuma wotu akulida julo kawa maziga uhine miaka emeka miaka emeka jetumazemu dunia bamekamu fay abasubilo kumino kugene Allah Allah kuhuza wa damu wa chara ngatayi za kusuma sahiyyaki mugutufu wa kujisuma kat abani Allah nabi atugame kewali ebigerebe tuwegeena kusetula kuva mu baliyo Allah tabaraka wa taala agenda kubuza kubuwangazi wo owangalidde kuki Qur'an tusoma lwala buluganda oyagale ne njawuze mu mirundi esatu wanu waluwo lwalabu wanu waluwo sima transliteration lwala buluganda wone baleta makulu osoma wano nawe mu Ramadhani obaddawo ngosubira okunya empera zo kusoma Qur'an ninge emyaka tuyina emeka abenge bimekabe tumanyi omusajja ayiwa injini ya moto kanajiteka injini buli musumari gwaji tutene wera likirira buli musumari ku injini nage nanga aguzza we guli gas kiti napanga ke tayinza biera bile kimuna kiteka wansi napanga ku bulungi bagala kubaka ni kama simu ayiwa simu buli musumari naguzza we guina okuba esimu ebadde mfu ninga tayinza kusomeya saruna abange tuwangalide kuki mama abana Qur'an ya soma chigero chi bwana yimi na maso ga Allah namu wuza ku Qur'an ikra warqa warattil kama kunta turattil fi dunya agena kusoma chi kimweta kta cho kutula wa sa soma yasaruna abango buwangazi wo butobutambula abaddu twali obongo bapo kuchali kuloza nti Allah twala bakadde obanga tuloza nti aba apa zibete twangu na bako era je jali emyaka eje tegera yabaddu abagala obuwangazi Allah nakwata kubano betumanyi azu kusaba sigaddeo twe tuchamaga maganti Allah tucha ajabudu mzee yabudu yatura ngao Allah subhanahu wa ta'ala nakwata yoko muvuka Muhammad kamoga timuma yomurezo azu kusaba sigaddeo tubo twakajira wetu tuturo nanti Allah gwatu temvuka muvuka Allah natwala seka baseka bazukuke bakore baseka bazukuke bakore bagamba abantu amazima bomita seka sika setuba aina ahali ruddawa byonneri mwogera ko kati byonna haditha byonna mboz walam yabqa laha wamalahu siwa amalahu salih asiga zamiri muje wali mini muje neje twamu twalo muteka obuwangazi abango buwangazi kukendera eno ramambani jo siye inzo kuwanga mbuwangazi uyesemba yo jiseke birozo oba wajitadde ke birozo Qur'an wasome kigero ki Allah jia kuwanga za Ramadhani kwa Ramadhani
atuka akaseera Allah nakuteeka mbaddu abatasiiba nakuteeka ne ku level nga toli mbasiiba ng'ate tolina mbalya ng'obulwadde obukuluma owulya toyagala nakulya tosiiba naye ng'akase n'okulya kwennyini toyinza kulya olyayo kammode ng'olinga eyasiibye naye ng'ate tofuna mpeera za butasiiba obuganda bakkiriza abavubuka obuwangaazi bwaffe nabbi atugaye teriyo mukummwe mulina okuyimirako mu maaso ga Allah Allah subhanahu wa ta'ala tugenda mumugamba ki nabbi muhadisa nagamba nti Allah subhanahu wa ta'ala ekyokubiri agenda kubuuza yaleeta obuwangaazi bwo hadithi nabbi nayawula obuwangaazi bwo n'obuvubuka bwo abooluganda bakkiriza obuvubuka buno si kitundu ku buwangaazi lwaki abwawula emirimu gyonna egisinga okwagala mu maaso ga Allah mubuvubuka mubuvubuka abaddu tufaanana kya mubuvubuka lainakum mani yuathir liverpool byonna biri wano jenda sekretary NRM FDC byonna ebibiina bituli wano biri ku mutwe biri mu mwongo biringa bibakubiramu nenati ninga omuddu teyinza kubulya nti bakara ekoma wano bakara etandikira wano bakara nekoma wano omuddu teyinza kubulya nti surati nisa etandikira wano surati nisa ekoma wano ninga omuddu anyumya firimu okuva we yatandise paka lwe yawedde omuddu oyo bw'anaayimira mu maaso ga Allah tugenda mumugamba ki abavubuka emipiira gye tumanyi abazanyi ba firimu be tumanyi nabbi atugambye teriyo mukummwe illa okujjako wallahi olina okwogera ne Allah ne Allah ogenda mumugamba ki bameka mubaganda baffe Allah bawadde obuwangaazi bavubuka abamu bakuze naye ng'omuddu muzibe ng'asobola okusoma Qur'an nga gwalina amaaso abiri Allah gwagakuumidde mu buwangaazi omu buvubuka abo toyinza kusoma Qur'an era okakasa Qur'an yo yagaana naye abangi muffe tetunawo kulemererwa kwenda kubala bitwagala kwendako era omuddinga nebbanga olumala noonyumiza banno newanire mu zambi yonna mumala nyumyayo mula ogamba awo naye amaanyi getadde mu bwonoonefu nze naawe abaluganda bakkiriza buli omu nyumyamu n'omwoyo gwo guno onyumyemukko nagwo kati ogulabaawo nga muyimiridde babiri nagwo mu maaso ga Allah akubuuza ku buvubuka abo Allah ogenda mumwanukula ki akubuuza ku buwangaazi bwo Allah ogenda mumwanukula ki abanga obuwangaazi bwaffe bukendeera atuwangaazizza Allah tutambula abaddu abaali kubayita nsimbe takyaliko rahimahullah yenna ayina mwagobolola mwajja omuzikiti wano otusaalidde oba wali omumanyi oba wali tomumanyi oba wali omwagala oba wali tomwagala oba byonna buli asaala wano ngeri afunako nze naawe Allah agenda tuttira kuki era olowooza Allah agenda tuttira wa ku nnyonoone gye twononyemu obuwangaazi bwaffe mu mbeera y'okuzanya zaala nabbi kyatugamba nti mummwe abange teriyo mukummwe okujjako ng'alina okwogera ne Allah subhanahu wa ta'ala abange kinene abaddu tweraliikirira mbaga ovuga ogenda ku mbaga oba mukwanjula naye nga buli mugenda mutuuka oyo omutima gweyongera okuku omuntu omu twali tugenda Masaka agenda kukima mukyala naye nga tugenda kusemberabo tutinga ebigambo bigenda bikendeera tujyewo ti agenda okulaba alaba tenti nga tayinza kuvamu n'ekigambo ne bwomusuna naye yeeraliikiridde kusinkagana abandi bali baalabamu emigaso abeeraliikiridde bobeera nga bolabamu emigaso obeeraliikira kitonde kino abafumbo osobya mukyalawo nokakasa nti kenavuddeyo kata sente z'akameeza nazirabidde naye simanyi kyagenda kunkola simanyi maama kamaadi kyagenda ku naye nga mukyalawo okakasa gw'osinga okwagala naye naawe gwe gwasinga okwagala naye nga weeraliikira olw'ensobi gye wakoze olw'ensobi zetukoze Allah tabaraka wa ta'ala abange tuli beeraliikirivu mmusinkagana tugenda mmusinkagana naki hadithi eri nabbi yagamba nti nga tonnava mu maaso ga Allah Allah tabaraka wa ta'ala ayina okukubuuza ku sente zo wazijjawa ekyokubiri Allah agenda kubuuza nti wazisaasaanya otya abange sente zoyina mu nsawo buli omu ansa gitereke wano sente wazijjewa n'ensaasaanya yaazo nga bangi muffe tuziwaawo wala betwendako ne tugattako n'okwetonda ensonyiwa doola yalinnye naye nga n'akapapula ka doola tomanyi bwe kafaanana twetondera ku zambi twetondera ku zambi Allah yagamba nti abange twewunyisa abaddu bangi yastakfuuna minannaasi wala yastakfuuna minallah abaddu bangi tukwatibwa bitonde binnaffe ensonyi tuswala wakati w'ebitonde naye yagamba ne tutakwatibwa Allah nsonyi ali naffe woyogere ekitamusanyusa abooluganda bakkiriza tulongoose saawa yonna tudda mu maaso ga Allah naye teriyo kuyimira kugenda kuba kuzibu
ngolu nakuroge no kulina masugalla tabaraka wa taala akubuza ku sente zo kozijjawa akubuza ku sente zo wazasanya otya sente tusaddewa ziri mu betting abaddu sente ziri ruddawa tuziwa bawala naye nga nekigendero kyoyina sikumuwasa nawe kwenyini yakina okakasa mutima muli oyina byomunoonyamu n'omuwaka simu nekigendero ekyenjawulo bwewaayo obulabolabo naye nga okakasa kasitonamwambulabo oti togenda kuddamu tuli abadde ku yaumu lid gye basanyukira abadde ku yaumu lid gye basanyukira olujogala tujoga allah nga twakamala kwa ramadaani oluganda bakkiriza tunoonye sente mu dduniya muno zinoonye nga gwe bazituma gwe zinoonye naye weegendereze amakubo gozijjamu ekyokubiri allah tabaraka wataala agenda kukubuuza ng'oyimiridde mu maaso ge agenda kukubuuza ku sente ezo wazisaasaanya otya Abdurrahman ibn Awf radiyallahu anhu akaaba amaziga ng'awulidde ku bigambo ebifaanana weebityo yawulya riwaya ya hadith omubaka muhammad sallama yagamba nti omwavu agenda kuyingira ejjana ya allah omugagga agenda kuyingira ejjana ya allah nga wayiseewo emyaka bitaano ng'omwavu yayingira dda hadithi eyo tutegeeza nti obwavu buno bugenda kutuusa ku jjana ya allah tubitegeera bulungi gwayogerako ye muddu yalina ngaenfunayo entono allah yagamba nti allahu faddala ba'dukum ala ba'd fi rrizq bwegamba aya allah yagamba nti allah yasukkulumya ababa mumwe mu byenfuna kikulaga nti fenna tetuyinza kwenkana naye yagamba nti faman lladhina fuddilu biraddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fihi sawa era sawa allah gyayogera mu qur'ani fenna tetuyinza eyo sawa ayasanyu fenna tufuna contentment eno nti buli omu oli oli musanyu naye olusukkulumya allah lwe yasukkulumya allah gwe yawa nga sente nyingi kwekula kwagenda okula mu bbaliro nga bamala nusu ku nusu allah gwe yawanga enfunayo tonotono nga naddala yaziteeka allah waasuubira nabbi gwe yayogereko waalina omwavu ayingidde ejjana nga mu bwavu bwe oba mu kufuna kwokutono nga sente yaziteekawo allah waamusuubira n'omugagga ono nabbi gwe yayogerako allah gwagenda okuyingiza ejjana oluvannyuma emyaka bitaano nga sente ye yaziteeka allah waamusuubira Abdurrahman ibn Awf yali musajja wallahi nga musajja yali musajja nga musajja alina sente mu basahaba nga yabasinga sente oba abamu ku baali basinga sente kuba waliwo enjawukana oba enjawukana mu bigambo ku Abdurrahman ibn Awf ne Uthman ibn Affan ani yali asinga sente abasinga bagamba nti Abdurrahman ibn Awf radiyallahu anhu yali asinga sente naye ekifaananyi kye omusajja oyo Abdurrahman ibn Awf okumutegeera obuzito bwe omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bw'afa Abdurrahman ibn Awf naakwata ekkubo n'agenda eri bamaama baffe bakyala b'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abaaliwo oba abaali basigaddewo mubaka ng'afudde bw'atuukayo n'abuuza Aisha n'abuuza Safiya n'abuuza abakyala bannabbi bonna ng'akakasa tulina okubanga tubamanyi kyewuunyisa tumanye abakazi bo basambi b'emipiira osanga omukazi ng'amanyi mukazi wa Ronaldo omusajja ng'amanyi mukazi wa omuvubuka ng'amanyi mukazi wa Ronaldo mumanyi ababa Beckham mumanyi bakazi b'abeesige mu bapoliticians mumwe tumanyi bakazi b'abayimbi naye omuntu omubuuza nti mpaayo amannya g'abakyala bannabbi amannyaaga genda obuuze maama w'abaana oluvannyuma obuuza obuzannyo buno bwalaba ku tv amanyi ka ina katandika ku wesi sinaye kagundi katandika wesi ku bbc kano sinaye kata programu eyo emuli mu mutwe bw'anaayimira mu maaso galla ina kyagenda okwanukula naye Abdurrahman ibn Awf radiyallahu anhu akwata ekkubo agenda alambula ku bakyala b'omubaka abagamba nti abange mbadde mbasa buli omu ampandiikire sente z'abadde akozesa olunaku ku buwangaazi ng'omubaka waali sente z'obadde olya abakyala ne bawandiika bwebamala okuwandiika buli omu embalirira ye ey'olunaku agamba nti Abdurrahman ibn Awf kyava abuuza abakyala bano nti abange sente zino mbaweza buli lunaku oba mbaweza wiiki oba mbaweza mwezi oba tuwale lumu ku bisemu mbaweza mwaka oyo yakaaba amaziga okumiira mu maaso ga abuno mubala sente ze tunawe yaziteeka tunuli Abdurrahman yakaaba weyaziteeka naffe abatutadde mu bayimbi temunnabakulya ku bahaaji bagula tiketi za nkuuka obukadde butaano nga masijidi efaanana we temunnabakulaa ku bahaaji abagula satifiketi za buganda n'agula satifiketi bitaano omuntu ou naye nga buli gyagula ya mitwalo etaano etaano tayagala zinamuswazo zino z'ebiri etaano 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 naye nga bameka bamulekwa abali ku muzikiti bameka bannamuwandi abatalina mirimu nga bbaawe yafa mukyala musiraamu mupya n'ebirala ebifaanana bwetyo bameka mu bavubuka abatalina mirimu haaji sente n'aziteeka mu nkuuka
abatu netusonde tafari temwagala kiwulira naye nga fenna tukakasa bulungi nti ekiri mu masiro bushiriku waliwo abuusabuusa ku kyo fenna tukakasa nti ekiri mu masiro bushiriku bagiyita bugwe ekiri omwo bakolera mu bushiriku kugattako Allah ebyo mubwegwe tubyogera munyiiga naye Allah subhana wa taala nabbi yamugamba tuwakule lhaqu min rabbikum okera amazima okuva eri allahu faman shaa falyumin omuddu ayagala akkirize ayagala agaane inna nanyweza allah akhiri l aya atadina lizalimina naar yagamba mulyazamanya nja mumwokya takinamu lusozi iyasha yudhihibikum weyati bikhalkin jadid allah gaga singamba njagadde mwina nsobola obatta nembajjawo neseekawo abapya banasinza allah abanga aboluganda bakkiriza obuwangazi bwaffe butambula Allah yagamba nti wama nu'ammiruhu nunaqqisu fi lkhalq buli we nkuwangaza nti ŋŋenda nkukendeeza obubumbwa bwo eyali asoma oba eyali asala esswala newetengeera n'osoma abikaadi kati buli womala bwoti onoonya kisenge kuwesigama akendeezezza abaddu bangi kati ennyama tugirengerera eri twalyanga ennyama mulye naye ng'okakasa amannyo gatuwedde mukama tekyayinza kulya ennyama akendeezezza obuwangaazi naye okukendeera kw'obuwangaazi bwo bwe bungi bw'emirimu allah subhana wa taala gyakwagaza abooluganda bakkiriza weebuuzeemu gwolaba weeteeseteese ekimala okumira mu maaso ga allahu tabaraka wa taala nga nfunzafunza ebigambo byange omupaka muhammad sallallahu alaihi wasallama agambye nti tugenda kuyimira mu maaso ga allah buli omu kuffe agenda kwogera ne allah nga wakati wo ne allah tewali wavuunula tewali waakuvuunulira twaba baganda baffe abali echina aba ono nga mama oyeeraliikiridde hakimu echina eyo ogenda oluchina olumanyi maama nja kuyi era ogenda okola abakolayo bati sayini amayizi abitegedde nga atandika okuweereza akasente ekabaale nga muzimba era nga mukakasa ssula akozeseete wakati wo ne allah nga allah ayogerageranya naawe tewagenda kubeera wavuunula tewagenda kubeera wavuunula naye mubaka muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba ti fayandu aima minhu omuddu ono agenda kussula amaaso ge atule ku mukono gwe ogwa ddyo nagamba nti fala yura illa ma qaddama min amalihi omuddu agenda kusula ku mukono gwe ogwa ddyo nga talina kyalaba okugjako emirimu gy'emirungi tunulayo gwolina kyolabayo olabayo quran qiyamu llaili weeri adkaari bada sala nga bangi mufa olusaza salaamu ku simu omuddu ajakebera ku whatsapp naye ngena nokugambagamba astagfirullah ejjatula enfu astagfirullah omanyi kye kitegeeza waliwo enjawulo wakati wa astagfirullah ne astagfirullah bibiri byanjawulo basweka banaataggulula waliwo enjawulo wakati w'ekigambo astagfirullah ne astagfirullah ekimu oba otegeeza allah nkusonyiye ekirala oba otegeeza allah nsonyiwa seeka ajja byanjuluza gwe ku bibiri oyogera ki naye bangi mufa olusaza salaamu emikono ku masimu ogerako omuddu ajja ali ku whatsapp naye ngaagamba astagfirullah okakasa kyoyogera kyekyo ekigwa osonyiwe allah gwe man anta waman ana nzaani gwe gwani ali mwetaavu eri munne nabbi agambye nti omuddu ono agenda kusula amaaso ge atune ku mukono gwe ogwa ddyo nga tolina kyolaba okugjako emirimu gy'emirungi bahaji abaliisiza abantu mu ramadaani abanga okuliisa tekukoma mu ramadaani ahabu l amaani ila llah omulimu ogusinga okwagala mu maaso ga allah subhana wa taala omubaka yagamba nti gwe gugenderera naye gubeera nga mutono bunaku naye obeera nga oliisa omuntu omu omulimu ogwo gwagala nnyo mu maaso ga allah gwolaba ku mukono gwo guno ogwa ddyo ogenda kulabayo ki gwe botunayo bwoti olabayo ki omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallama haditha ezifaanana bwezi obwongo bwaffe abusikabuzza ku akhira obwongo bwaffe abusikabuzza ku akhira allah tabaraka wataala yagamba nti faman yamal mithqala dharatin khaira yarahu omuddu yenna yakola omulimu omulungi naye ogunayobeera nga gwenkananga empeke yakalo ogenda kugulaba mu butono bwagwo nabbi kye yagamba aisha nti infact haditha eno gyeggwera yamugamba nti ty omuliro gwa allah wetaasa ona omuliro gwa allah walau bishiqi tamra niwekibeera kikwetagisa kusaddaaka kitundu kya ntende ogenda kiraba ku mukono gwo ogwa ddyo gwe buli wotunayo bwoti olina kyolabayo omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallama n'agamba nti omusajja ono oluvannyuma agenda kusitula amaaso ge agatunule bishimaalihi
agatunze kumukorogo wakono nagama tera fala yura illa ma kaddama min amali illa ma kaddama omudwone lage na kutuwa kumukorogo wakono ngatayina charabayo ama nyibaga matiori ya tunude kudyoge na kulawa mirimu jomiroji ya tunude kukono toina choge na kulawa yukujia koge na kulawa mazabigo chobola omudu wagena kulaje na yu malkiyama ngabatu wade vitawu ya se Allah ngaba wagenu gama sikra كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا الله سبحانه وتعالى جنة ويتوي في القيامة تقامت ثم تتوج انجينيا ثم وانج الدكتور ثم هاجي كي معني كتابة تشيك ثم أقام بقاضي أقام بمفكي أقام بإمام أقام مستمع أقام بسيك أنا بتري بليوم عما جنة مضى بقى القيامة اقرأ كتابك ثم تتوج ومدوا جنة ثم تتوج okutuusa wana abamu ekigambo Allah kyatunyumiza kyebagenda okwogera ku kiyama muddu nga yeewuunyeewo eri mu kitabo kye agenda kugamba nti maani haza alkitaabu kitabo ki kino la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaaha ekitayinayo ezzambi yonnene kiriseeyo ekitayinayo kalimu kalungi konna illa ahsaaha okujjako nga bakiwandiise abange gobotiyobooti mu bitabo byo oba mu kitabo kyogenda okusoma ku kiyama olabayo emirimu ki abooluganda bakkiriza fenna tugenda kujja mu maaso ga Allah olina okwogera ne Allah nga wakati wo naye tewali wavunula tegeka biki byogenda okugamba Allah ng'akubuuza abooluganda abakkiriza abaana abasoma mumwe abaana abasekeze abange mwesonyiwe eribaazi kipate zimubeeramu kyewuliza omuzadde omwana n'amukubira akasimu ngaali kusomero namugaa kyata tulinayo kupate bampeeze nefate dre mama n'agenda mawino n'anoonya yako gwe ikalaba akatantwaze morawe kumulaba nti wawasaya balalayi ninga olugoye mwalayi bwalwambala luli waggulu wa bisambi patedre abooluganda bakkiriza fenna twala omutawaana okutula ku mukono ogwa kkono nga nkakasiza ddala buli omu amanyi amazambi ge nga Allah bwe yagamba ti bal insaanu ala nafsihi basiira weemanyi okumanya emitawaana gyo ne mungu omukyala weemanyi by'osobezza Allah obimanyi mukyalo ne mu lwatu funayo akadde zuku kakaekiro mukabire Allah akuyamba okutunulako ku mukono gwo ogwa kkono nga tolina kyolabayo waliwo abaddu Allah baagenda okuwa atune ku ddyo ngalaba emirimu miruki anaagenda okutula ku kkono nga amazaadi ge gaakuwa mumaata yeenenyeza Allah tabaraka wataala Allah subhana wataala n'atwagala atusanyize omwezi gwa Ramadhani okutuusa we guwedde omwezi mulamba naye ngaayagala kutusonyiwa noonyayo omusonyi afaanana bwatyo gw'oyinza okusobya n'akuwaayo wiiki nakuwayo essaawa ngaabaddu bangi tulina nenjogera egamba nti sigenda kukusonyiwa okujjako mu maaso ga Allah omanye ekiri mu maaso ga Allah ne Allah subhana wataala gafuru rahim atuwa omwezi mulamba omugambe Allah nti omwana ono yasooka eriwa haramu Allah nsonyiwa nga ddala okyogera okubira ddala ku ntobo y'omutima gwo ayagala ofuneyo akadde abuvubuka Allah tumukabire tumwegayirire ku baana b'abandi be twenzeeko lowooza okubira ddala mu kisebe bwajja mu siniya fu senior 6 coupling ebyali ku university session esooka obijjukira bulungi n'enongeza aliyo nezibaniriza eziyaniriza ba freshers abasomedde enkumba funayo akadde olowooza ku byosomeza Allah abange funayo akadde nga bw'olowooza ku biki byogenda okulaba nga Allah oyimiridde maaso ge nga bw'omagaamaga bwoki obuyitibwa ebibuuzo Allah byakubuuza omuddu agenda kusoma ku kkono ng'alabayo mazambi ge omuddu afaanana bwatyo goroza kikyogenda okulaba ku mukono gwo ogwa kkono ng'abaddu tukyalina obwononefu mu masimu gaffe ebiri mu ssimu yo tobimanyi haramu ali mu ssimu yo tomumanyi ebinyiiza ebitatensa anno obiraba weekwese n'okwekweka essimu yo erimu patani y'amaanyi nnyonyola emirundi nga lukumi okujja mu patani naye ebiri mu ssimu yo tobimanyi oyagala bana abanajja okuziika be bana bataganyira ssimu yo balaba obukyafu obulimi abooluganda bakkiriza funayo akadde tuula onyumyemu n'omwoyo gwo akaseera k'okubiya mu maaso ga Allah abangi kajja nabbi atugambe togenda kusimattuka fenna tuyina okwogera olina Allah ayina okukubuuza nga bwemwanukula naye kibuuza Allah tugenda mumwanukula ki gwewebuuza ebibuuzo omulala ti kati Allah singa mbuuza ku seeri ngenda mugamba kino Allah singa mbuuza ku Qur'an ngenda mugamba kitali kyeyansomesa ddiini gulonze nti jajjaawo bakitaawo obutakusomesa ddiini kikutaawo nga jajjawo yafa emirundi gyagenze kampala abalami bale bw'osiiba kampala ensonga yizo jiwa amma n'atakwokya omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallama hadithi eno gyeggwira n'agamba ti fayandu omusajja ono agenda kutunula
بين يديه فلا يرى إلا النار أجنبتنا وقتي وبما تقه يتنجد كديو قال بي من مجيمينوج باتونا كوكونو على بي عمزاتك أمدونا أجنبتنا ماسو أجنبتنا نرنجا شاربيو إلا النار تلقى وجهة mwuriyoko kabwa alaba na kusembera kujja kuchemiche omuntu agenda kutunya maso nga alaba muliyo kuumbujja nga maso alaba yo muliro bwatunule alaba mirimu gemeruki bwatunula kukono alaba yo mazandike alaba kitwetagisa kyo kulusa ku mazigago nga wetondera Allah kikwetagisa ki nabi adama atembiri ebiri tekigenda kukomezebwa ku muliro jahannam oba abantu bamiteeka ebiri yagama jawamu kubo yemutu yenna amaso gaagaaka min khashiyatillah Allah tagenda kukomya ku muliro abakulu agenda kutaasa omuliro abange anaindaka saa oina yakaseera konna kokaba koko ku maziga omukyala gye wamuwasa nga tonna bamuwasa ebyaliwo wakati iwo naye obijjukira bulungi nga kwali kutukuza bukumo nga bwe tugamba ebyali wakati iwo n'omukyala ono nga tebalinababbawowa birowoozeeko Allah byayagala olowoozeeko obwongo buno busowere okukusa ku maziga mangi tukabira maniyu tukabira FDC tufunye tukabira NRM tukabira DP tukabira simanya firimu omuntu n'omusanga nga yasibye emisinde gy'embwa sports betting omusiyama alikuwa amagezi oyinza okusiba emisinde gy'embwa era ekigwa kino kiba kidduka agenda okola kiggwamu amaanyi kikwa kyange dduka ajula kisindikira ku TV wali tekimuliisa sente zeyataddemu era ogulukala ngaakaaba sente ze baziridde olinayo akadde konna kokaaba obanze kenkaaba abubuka akadde ketukaaba olaba n'abandi abala betwonoonye abange funayo akadde okaabe Allah subhanahu wataala omwegayire akusonyiwa ddala ng'okaaba Allah kukusonyiwa nabbi atugaanye nti omusajja ono oluvannyuma agenda kufuna mu maaso ge naye nga talina kyalaba okujjako ng'alaba muliro ng'alaba muliro nabbi hadithi eno gyeggwera n'atugamba nti fattaku nnaara walau bishiqi tamra rawahu bukhari nagaa nti abange muti omuliro gwa amna nekibeera kibeetagisa kusaddaaka kitundu kya nteebe nabbi aleeta ekisembayo okubeera ekitono Allah subhanahu wataala yagamba mujizo amma musati naba yagamba nti inna jahannama kanat mirsada litaagina mahaba laabithina fiiha ahqaba Allah yagamba nti omuliro jahannam إن جهنم كانت مرصادة قولين ذا قولين للدي للطاغين معابا أبدو على الجيل ويبدو بوابوي الله يقام معايدا مستشف النساء بطل بالدي يقام ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإن يقام جيتك الدتي كتب نينا كوتا نينا كوتوزكا قولين تيا من واكارو يا أبوي وريرا نوريا غورم بكاروين oyina kitonda kinno ku mulimu kyokola nakyo nekikwewerera naye Allah awere agamba nti nteekeddeteekedde bangi nnyo mu majinni na bangi nnyo mu bantu mbateekeddeteekedde omuliro jahannamu nawan'ensonga ntagenda bayazaamanya n'agamba nti lahum kulubun la yafkahuuna biha abaddu bangi tuyina emitima naye tegifumiitiriza walahum ayunun tuyina amaaso naye agamba nti la yubusuruuna biha naye amaaso ga tetugalabisa فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فقد بقويلة يا جماعة تنوري للملك جوليا أنا قالت زي نتونا زي ملا تنوري للملك جوليا تنوري للملك جوليا إذا كانوا بوم أبو فيري وصيبي تنا روزا يكون مين أكفر أجفانا نشمل الله يا جماعة يمسك السماء أن تقع على الأرض يا جماعة زي فنيري الدكولة يوتي بكوبا ويزم ويكويك الله سبحانه وتعالى noyingira mulungi nojjamu engoye oyoyinza omwekeka Allah tabaraka wataala netwenyigira mbwolo nefe abavubuka bwetwenyigiddemu abuluganda bakkiriza Allah subhanahu wataala yakwetoolola teri agenda mutumattuka yagamba nti abaddu tuyina amatu naye nga la yasimauna biha amatuka tetugawuliza abange tetunawulira ku mawulire abavubuka Allah basse omuvubuka omu yali Egypt omuvubuka ono sheikh yamwetayiriyangako ng'abalimu bwe batweteyiriddeko nga batugamba okukyamula nibamwetayiriyako nti munnange ti amna munnange swala munnange swala naye nga bize actually sirina budde because ebyo byokka byanyumya talina budde bwa Allah naye omudde obudde ne butambula lumu agenda mukinaabiro okunaaba agenda mukinaabiro okunaaba nga pipe zine zireeta amazzi nga yasooseemu pipe y'amazzi ng'amazzi gayiika obwongo buno bwayanguwa kukwata pipe eno kudda mugifukisinga weyavudde bwakwata bwati pipe n'amazzi agalimu fagharabahu nemuwangula bwe yagenda yasibira kuwayo amasanyalazi
gwe mirundi emeka Allah gyatakuttidde mu kinaabiro, era mirundi emeka gwejolaba gyosima tusinga amagezi go. Omuvubuka ono payipu emuwangula emutwala ku masannyalaze gamukuba anga namusaasa yategamutta, naye ng'emikono gino gyonna bagikubye tayinza kusitula mikono, tayinza kukussa, tayinza kuwubira, ng'emikono gibeera wano ne sente zeyali ayina n'obulungi bwe ng'enviiri ze tezeetaaga kugonzaamu ng'ezafferera abasaze ebimemeya, enviiri ze tezeetaaga kulabirira nnyo kiri Allah yamukola, olususu lwe teyeetaaga kwerusa, alabika bulungi, Allah amuggyeeko emikono. Naye omuvubuka ono sheekhu wayitawo ebbanga awulira amawulire ago agenda yamulambuleko nga sunna y'okulambula abalwadde, newakubadde basiraamu bangi muffe sunna y'abalwadde twagisuula abalokole ne bagitwala, kyebakoze baganda baffe abasiraamu, abange tuddeyo tulambule baganda baffe abasiraamu bali e balinze ffe obugumye. Sheekhu ono agenda okulambula omuvubuka ono, naye bw'atuukayo mu kulambula omuvubuka namusanga ng'ali awo ng'emikono giri eno, namugamba nti ya akhi, mukwano gwange munnange gumiikiriza, Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisaab, awo abagumiikiriza empeera yaabwe nga tabaliridde, gumiikiriza. Amulambira ebigambo ebifaanana we bityo, baba n'atera okwawukana. Sheekhu kyava abuuza omuvubuka ono nti owange kati okola otya oba oyagala okwetakulako mu mutwe? Namugamba nti mpita muto wange yalina katooke, naga nti mpita muto wange n'atakulako mu mutwe. Sheekhu n'amugamba nti okola otya oba oyagala okwetakulako mu mugongo? Namugamba nti munnange era kyekimu, era mpita muto wange. Sheekhu kyava amuuza nti okola otya singa oba oyagala okwetakulako mu nsonyi zo, okola otya? Omuvubuka n'akulukusa amaziga naga teri singa kumpangula nga kuyita muganda wange omuto antakuleko mu bwerere bwange sikyayinza, n'akaba amaziga. Abange ffe abavubuka tetulinda Allah, bataata abali muno olinda Allah subhanahu wa ta'ala akukole kye yakola mukwano gwo ali ewaka ng'abazzukulu be bamunaaza, olyoke otye Allah, olyoke osome Quran. Kale emyaka olaba gigenze, kale Allah subhanahu wa ta'ala suma yasaruna akuttire muyasaruna, akulabire mubagezaako. Naye ffenna ensonga gye tuwa kitanga teyansomesa ddiini, n'ebingi by'ofunye kitabo byataafuna nga si yabikulagirira. Abuganda abakkiriza tugenda kwyo mu maaso ga Allah tunoonye biki bye tugenda okugamba Allah. Omukyala, abakyala, noonya ky'ogenda okugamba Allah. Obulungi si kye kikulu. Allah tagamba akonte janaji tegekedde beeru oba bayina ebiri z'abakyotala oba abayindi oba bwarabu, yagamba nti akramakum inda Allah atqakum, abasinga okubeerewo ebbeeyi, abasinga okubeerewo okumwanja mu maaso ga Allah, yagamba nti yatusinga okutya Allah tabaraka wa ta'ala. Inna Allah la yanzur, Allah subhanahu wa ta'ala tatunya bifaananyi byemmwe, yagamba nti kazibere seja zammwe ni walakin nabi, yagamba nti Allah subhanahu wa ta'ala atuyalikime zino kigero kye ekyokumutya tutye Allah subhanahu wa ta'ala abanga olunaku lwokumi maaso ga Allah lwamazima. Naye oteeseteese byogenda okwanjula Allah ng'akubuuza, mama w'abaana gwe olaba yeteeseteese, bataata baganda baffe abali ku univasite gweolaba beeteeseteese, bulowooza ku muwalawo ninga ku ssomero yasinga okumanyi minga era wamutwalayo kimanyi era webeera bakuwaanira kumu ebirungi ebimulimu, omwana oyo mulungi nnyo mu MDD, omwana oyo amayiminga bulungi, omwana oyo yazina bulungi amazina amagaana, omwana oyo n'ebirala ebifaananawo bityo. Ekitendo ky'eddiini tekirimu. Abazadde bamama babadde bebalakabe bannyina baffe bwebafaanana, bataata musee ebirowoozo eri bannyinaffe, omulembe gutabuse, abaana bawala beeyambudde, ne mu maaso ga Allah mugenda kunyumira nga muwala akulumiriza oba nga tannaba kulumiriza. Nabbi Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti yubassarunahum yawaddu almujrimu lyaw yaftadi min adhabi yawmaidhin bibani, yagamba nti ngenda balaga abantu bamwe yawma alqiyama, omuddu anajja mu maaso ga Allah nga mwonoonefte yalongoosa nkolagana ne Allah, agenda kwegomba agambe Allah nti Allah nsaba nkuwa abaana bange obookye mpone. Lowoozayo ku mbeera eyinza okuweesayo abaana bo, lowoozayo ku mbeera eyinza okuweesayo mukyala wo ng'omubbi ayingira n'ofa naye naye nga takubye mukyala we yadde oli wadde okoona ku baana bo wakiri akuteme. Naye ku kiyama abaddu abasinga bagenda kujjayo balyazamanya ng'ennunuzi mu maaso ga Allah ogira mu baana bo, Allah kankube batabani bange bano obooki, ali bwowa ghaniyul hamid atalina bwetaavu, omugagga atenderezebwa. Abaluganda abakkiriza tulongoose obukkiriza bwaffe, twesigamire Allah tabaraka wataala bennyini bw'okubwesigamira, tuteeketeeke oluyimirira lwe tugenda okumira mu maaso ga Allah nga bw'oteekateeka embagayo, weeteeketeeke essaawa yonna, kyewunyisa olugendo olutaale wa Allah lwaleero benkya, teruna ndagaano olina lwadraftinga bajeti y'okwanjula, naddira ogenda okwanjula embaga, naddira ogenda okwa embaga, naye okudda mu maaso ga Allah
يقام أتونا أينما تكون يدرككم الموت الله يقام أتونا وكما مولي وكفاكو جنباتو كفو ناري سيكي نيني وكمن يتقيرا يانجنيو تكوري يقام أتو ولو كنتم في بروج مشيدة نمنا ويرا ما يوبا أنقبك زيب السزانجل الله يقام أتنجبتك إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة مازما جالوك فوقك المدكة الله تبارك وتعالى يا جماعه قوه الوندور وجيتي كده ملك الموت واكذا ليه كانت لابد اكفوك كجبت وكفو كبذل الله سبحانه وتعالى من النبي مكرا اقول انا بكر ذا قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم الى ربكم ترجعون ولو ترى اذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا ابصرنا وسمعنا قل اجل يوم القيامه ابد وبتاكل تويتيكيكي تتوابانا ماما وابانا نابانا بموت Nyumba ya mumuseye bilozo, gulawa mchala wono singa amna, amutale ilaka ungezi. Agenda kumi yate mmasuga amna, uwa wanatuwa rumwana u, halange tulungose. Sawa ya natu kwa mmasuga Allahu, tabaraka wa ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.